Tuli kujugana na lifestyle muri mutya mikono jafe kansuwe mulirunji nyo baganda bagamba ezenkana kana bisikite zaka finally otalo bekarantu kwa kunkomerere olubaddeo muri mutya tulineros constructions kuziro musanvu munana munana chinana munyansavu mwe mchenda muta kanta ndikende songa za Frank Gashumba oluvanyuma Frank Gashumba so udo kubanga kiriza asizinge fire kusizinga fire kwe kuva mu lutalo no kulekera okuwanyisiganya ebigambo utawala nulwe rubade rwa bigambo rubade tojera nyo social media yao wakati wa Frank Gashumba ano wechiti wakati kilo maiga wakati kilo wa Buganda banono utawala wabaruka wao last week oluvanyuma wakati kilo kujokola speech kwe alegeza kubanga yogera kubyakoze mu myaka musanvu sofa jamaze nga ikatikirwa Buganda moya kone la kubayaye bajjamu engato aba you know abayaye bajjamu engato nako nakubatamivu nabanyube njaga mwami Gashumba kino na kigeza ko kiko kituwalanti akatikirwa yali alumba ye nokubanga amogereza ebigambo bibi mu community kino chatabula nyo katikiro I mean chatabula nyo Frank Gashumba sako netamale nyine chamtabula Elia soko kuluwa lulao na aluwa andula ye Frank Gashumba yagenda ku social media handle ya Facebook. Na akola live nga ya sawa nge mne chitu na hafu makati kilo na mwagoloza na mteko. Ya mwagoloza chigambo choma nye chivi. Chine chali wo chata abula abantu ku internet yo kwenye wagamba yu msati yo mkulu. Hafu mati ya mkulu mune and what would be the problem. Ere so obzibu. Ya mlangi ya mne choma nye na hafu manu Frank hafu makati kile vya delebitali vya kusaga. Na kino kyatabula abantu ab'enjawulo era n'abakulu ab'enjawulo ne bageza kubanga bayingira mu nsonga zino mwe mwabadde omukulu Jody Mbabali ngono ye chairman we Masaka Jody Mbabali ono n'avaayo olw'okuba nti bano bombi bava mitundu by'e Masaka Katikkiro ava Masaka ne Frank Gashumba ava Villa bayita Villa Maria yo yumba sister eyo gy'ava kati nga babakulu abatwala eggwanga era bava Masaka balabe nga likikola makulu bakulu n'abakulu betulooza nti bantu bakitiibwa kuba buli omu wa mugaso mu society eri aba bamukkirizamu Katikkiro wa mugaso nnyo kuba yatwala Obuganda ndamula ya jiina Frank Gashumba ina ttiimu emukkirizamu motivational speaker businessman n'ebirala byakola eri aba bamukkirizamu bangi nnyo so bonna ba mugaso era buli omu alina kyagattaka kinene nnyo mu kubeerawo kw'abantu n'olwekyo bano basobodde okubanga beekuŋŋaanyamu Jody Mbabali ng'akulembedde mbanne ne bageza okuba nga batuukirira Frank Gashumba n'okugeraganya naye nomugamba mukulu wandibadde atestiko ojjawo akasigiri n'ojjawo n'omuliro ogwo oguliwo ne ssula okubanga munnange tuyambagana kubanga tuswala fenna nga gwe Frank Gashumba oswala ne Katikkiro omuswaza n'Obuganda obuswaza bw'okkiriza mu Kabaka ng'ogamba nti Kabaka omukkirizamu era omusamu ekitiibwa lwaki otandika okuba ng'ate ovuma gwe yakwasa ddamula buli lw'ovuma Katikkiro of course oba osonze mu Kabaka olunwe era oba ovumye mu Kabaka oba ovumirira lwa Kabaka bubi nnyo so kino tekyasanyusiza bantu banjawulo era munnange ogenda okumaliza nga Frank asobodde okuba nga akkiriza akendeza omuliro akole ceasefire omuntu aba abavudde ku lutalo naye aba teyeetonze ono yagambye kasizinge fire alekera okasukira Katikkiro ebigambo kubanduza abadde akyamwetekera akyamuwa n'agamba kabyesonyiwe ebyokuba nga avuma Katikkiro baleke tubogeraganya nga abakulu n'abakulu balabe nga gye basolovingamu ekintu kino to make sure nti otawona oluvaawo olw'abasajja abakulu bresiga mu society ate okubanga bawe mulagana we bati okutuuka okuswaza Obuganda generally kati so ono Jody Mbabali olw'okuba biyingirira nga waliwo ekipapula ekitingana ku social media awo ekyali kiragambye nti ennaku z'omwezi 25 abaganda bagenda kwekuŋŋaanya bagenda ate balumbe Gashumba wakawe anyonyola abantu kiki ekyanvumya Katikkiro n'abantu bangi abasinga obungi tebakisiima actually was a mixed feeling ku internet kuno buli omu ng'ayogera kike abawagira ka Frank nga bamuwagira sabula tugende ate abakivumirira nga nabo bakivumirira kwegamba buli omu naawe ndowooza ye but I think a majority teyakiwagadde olw'ensonga nti kyabadde kibi kyali kikola kyakuvoola nnyo ate wali yandiyagadde okukiwulira okuwulira nga omusajja alina abaana abakunukkiriza munaana akulembera Obuganda obulamba representative of Buganda okuba nga avumiddwa Emia Gashumba kiba kyewuunyisa nnyo sometimes so weewo katusuubire n'okwena najja kwetonda maybe kubanga ndowooza akazito bwe kali sofa ate naye muntu mukulu asobola okulaba nti kyakola kibi nze bwasu Emmanuel.